Kampala waliwo bomb alert. Waliwo terror alert, si bomb alert, waliwo terror alert Kampala Uganda. Tugenda kubira banekiriza. Tutandikira erasha mbategeze omusajja ayitibwa omurasha teyebase. Ku mulundi guno tebeebase, bugenze okukyanga bafaafaagana busajja, obusajja nga bubasindikidde. Великой победы! Ура! Ngabo bagamanti, the best way of defending is by attacking. Abasajja ba Ukraine kino bakitegedde bulungi nnyo. The best way of defending is by attacking. Tewaddeyo na hatugobera ku pale feme kulera omuntu wa bulijjo. Twasinzidde wano okutegeeza nti abasajja bayitibwa ba Ukraine babadde ku defense ng'omusajja omurasha abaleetera. Yakozesezza emizinga ekike kya ballistic, Murasha akozesezza drones, n'akozesezza SU, n'abayisa bubi. Ne tutegeera nti n'ennyonyi ya America emu ku ezo zebawaayo gye bayita F-16 teyalutonze. Aba Ukraine bamale baveeyo bategeeze nti ennyonyi eno yabadde mechanical failure. Bagamba nti yabadde technical error oba pilot losing yakoze ensobi. Ate accounts ezimu ne zigamba nti ennyonyi ginnaayo ye yagikubye, si Russia. Naye nga ekituufu kiri nti F-16 yasaanawo. Kakati atuuliriza, njagadde nkubuulire biki bye tulina. Akaseera kano kennyini Russia evudde n'ekakasa n'egamba nti kituufu batulumbye. Abasajja bayitibwa abarasha, njagala okutegeeza nti basuze tebeebase. Ukraine abasindikidde drone 158. Ng'obadde olowooza nti luno luto, Ukraine asindikidde omurasha drones ezijjudde ebyokulwanyisa explosives 158. Nijja kuba tit for tat. You defend as you attack. Bekiri dwaniro drone 158. Kati njagala ojjukire last week era nali wano nga nkubuulira nti omurasha bwe yalumba abasajja ba Ukraine yabakuba mu region zi. Ukraine ina oblast ziri 24, region zi 24. Russia yabalumba mu region zi 15. Out of 24 balumbibwa abasajja ba Ukraine mu region zi 15. Wiki ewedde era magami nti basajja batu bali ku defense nga bwebeewoma ebisuka bya Putin. Baba kyafaafaagana ne drone ballistic nejja, kati baba kyafaafaagana ne ballistic ate hypersonic neyingirawo. Ukraine yali bize nnyo mu bwengula air defense system, ne batuuka n'okusitula zi F-16 zibataase. Kyali kikambwe mu region zi 15. Kankati Ukraine yalumbye ku luno, mwene kyakoze Ukraine yarumbye Russia mu region zi 15. Bino tebikyalimu muto kakati. Ukraine arumbye Russia. Gosaga na bigambo. Abasajja ba Ukraine bevuddemu ne barumba oblast za Russia region zi 15 at once. Nga Russia bwe yakikola n'abalumba mu region zi 15, nabo kibakoze balonchinze drones. Tekubadde mizinga, zibadde drones 158 ne zigenda ne zirumba eggwanga eritiba Russia. Russia etegezezza okusinza mu ministry ya defense, bagambye nti ebyadda tubadde bize tufaafaaganye nazo 46 tuzikubidde kurusiki. Jukira nti eyo border oblast oba border region erinanye eggwanga Ukraine. Ukraine gye balumbira ddala wansi ku ground, ne Russia egamba nti 46 tuzikubidde awo. Kakati bagamba nti region endala erinanye eggwanga eyitibwa Ukraine gye bayita Blyansky, abarasha bagambye 34 nazo tuzisabulidde mu bbanga, babadde bize. Blyansky 34 ne bazikuba. Kakati region enda gye bayita Veronese, abayikwine ne basisiza akadde ne basindika 28, Russia nefaafaagana nazo. Kati region gye bayita Belgorod zibadde 14.
ebintu nga bigenze maso nuko bikanti bitambude abarasho bategeze zanti regions 15 zikubiddwa chukabagamenti bagamenti regions 15 zezirumbiddwa chukabagamenti zone zezisinga bazitadde kutaka ekibuga ekiyitibwa Moscow region enkulu yegwangero biri zezituuse zituuse biri zife mu border regions nezigena zezirusa paka Moscow biri zituuse naye era bazikubye kati zirima genzo kuzikuba nga ziri kumpi ne telekero ne oil refinery edongo silizuri ya mafuta chichi seko likute fire over Moscow waguru bazikubye ebyuma bizirengedde bya Russia system zibaine za Russia zisibadde okuzirengera ne bazikuba naye olwedde nga ziriko ebitulika kati drone obuzibu bwayo nti kasaba gisibako ekitulika kyonna weegikubira ebiri wansi bindi biyinza okukwata omuliro be siru efuuka ya bulabe ne bw'oba ogikubye ekikutasa ku drone gye basindise n'ebyokulwanyisa explosives gikubira mu kyererezi awatali bantu awatali bizimbe oba nga tennaba kutuuka mu teritole gye n'ogikubira eri ew'omulabe naye kasita ogikuba nga eri mu bwengulabwo still ekozinga damage ebintu nga ebitambula kati embeera bwetu bwetambula regions 15 zirumbiddwa abasajja abarasha basuze kutebukya akawungezi konna nga mu Ukraine yaleeta enaaba revenge tetunnaba kumanya region gye bayita Belgorod kaakati gano gava Belgorod abaana amasomero baba government musomere online sabotage Ukraine kaakati gamanti tujja batata aganyanga nafe abaana abaffe tebasoma namwe mujja kiwulira e Belgorod emu ku immediate region za Russia ezirinanye Ukraine abaana baba gavumenti musomere ku online kaakati amasomero gagenda kusomesa online batidde okudda mu bibiina baana babeere ewaka kaakati atuliriza eggwanga erya Russia nga buli general teripowa bakutte miserusi 10 ne bagenda bakuba ekibuga ekiyitibwa Kiev ekibuga ekiyitibwa Kharkiv nakyo bakikubye abasajja abarasha bo beyambisizza tuliza mizinga netugenda maaso n'okulabika nti era tubitegedde nti ekibuga Kiev era kizzeemu nekikubwa kusa ekibuga ekiyitibwa Kharkiv akaseera kano nga bwetugenda maaso n'okulabika nti tubirengera naye nga Russia ekakasizza negamba nti obusajja butulumbye mu regions 15 drones 15-8 ze zitulumbye weewaawe zisinga tuzikubye tuzitadde ku takete refinery ya mafuta ero libeera ddongoosereze lya mafuta erisange mu kibuga Moscow drone bagikubye waggulu n'ebwo wansi tetekwata omuliro nga bwetugalengedde naye abaffe twagala tumanye drones zino zi drones kikaaki Ukraine akikola atya kankubuulire ebika bya drones ebiri mu asinu y'eggwanga erituba Ukraine byakozesa kaakati okulumba deep into Russia's territory abasajja aba Ukraine kasita baalumbi baba bakimanya nti kijja kubeera kizibu nnyo kiyinza okubabeerera ekizibu okubika nti batambaala eggwanga eriyitibwa erya Russia nga bayise wansi bintu kakati bya kwesindikira bamanya nti drones zijja bayamba nnyo obadde owulira zi shahed ez'omu Iran eziyamba ku musajja omu Russia kakati gankubuulira omu Ukraine bagambye nti akozesezza drones ebika ebiwerako ezimu ku zengenda okukubuulira kirowoozibwa Ukraine zaakozesezza zirina kakati obusobozi okupenetratinga deep into Russia nezikola obulumbaganyi nga bwe bakikoze ku mulundi guno 15-8 kigamu kuba nti ezimu ku drones the best ennaku zino era nga ne mu bulumbaganyi muno eteekwa okuba nga ebadde mu bagiyita mugini 5 mu Ukraine mugini 5 zino zeza kuzisuba okuluma black syphilis mwaka 2022 nezijokya bagamba nti zisobola okutambula akaseera akawerako bagiyita mugini 5 ya Ukraine Ukraine tatudde era ina gye bayita TH-13 race oba TH-11 please and Soviet era drone jet powered reconnaissance drone kakati ye mabegeri modu zamani mu biseera nga bakyali mu mukago gwa Soviet Union oba agifunira kitegeeza nti eno nkola ya Russia TH-13 bagirina ne babeera ne gye bayita UJ-22 airborne UJ-22 enesobola okwetika ebyokwansa ebizitwa kilogramu zinga 20 ebagiyita UJ-22 nayo
enkola ya Soviet Union modu zamani weri kakati nimabira ene jibaita Morocco agamanti mukilomita yukumi visatu kuba Morocco waipene bajina nyo ni UJ 25 skyline ezimu kuzizo ganya Russia akasira kano baina UJ 26 biva mamayro kukaga mwabiri ekuba yeti kari ya kuwa yusa kilogo mzinga makumi ya abiri eyo biva yukuwe ni tanina guwa yugulira aina jibayita fiyas aina jibayita HU bina wama HU 400 mamayro ebikumi bina mkaga mutano yukuwe ni ekuba ze kilomita rusambu mwata ajirina kata ino nijibayita Lord ino nijibayita Lord kilomita rusambu mwata nubagamati kuba Y3 ajirina eno yajisuguro kuva etake take ne gwenge Pakistani begata ne bakula drone eno jibayita Y3 kati ukweni yajifuna da director emkusingu kubeza omutawana inkura ya musajja ayitibwa omuturuki ajirina aina nijibayita Banshe ya mutawana R15 weri ya mutawana A22 Foxbat eno chuguru A22 chuguru na yoweri eno ekuba wala mailo runana mu musambu ze kilomita lukumi mubisatu wabakuba Sky Ranger Ninja eno bajita Ninja Sky Ranger Ninja naye atuliza abasajja baite baba nkubulira lwaki nkubulira kubanga balumbi omusajja munda bayambisiza 158 ezimu kuzoze zino baina jibaita Sky Ranger Ninja uno ninja wa mutawana ata ayeti kebyo kwa sigura ko kirugwa muzinga 42 ninja ngikure ini wala dojita kasanke chusamu basi mbirira kubera wakati ejuba FP1 weri Mary K. Bidala ukale notege dente wasajia ba Ukraine ni wankuba denga enzo bada banga abanafu na ye baina drone asini yomute wana bakuteko shikumi atano mumu nana na ambirida ni bazi sindi kilo musajia omu Russia ni wamu gama anti ngabu utulumba na fetukulumbie fafa ganana zo